hadithi yolu naku. Bismillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Ama bada baduba Allah barunji, betutambla na bo programu ya fene ya hadithi yolu naku. Songa, zobu fumbo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Olwalero tugenda maso, ngabwe tuwayo gede ku mwoseku kuzira. Wakati w'omukyala abaddeko n'omwana nti taata we amuzira mu nsonga z'obufumbo oba omukyala abadde ne taata kiba haramu omwana okubeera nti nno amuwasa. Ne tugamba wadde nga bubadde bufumbo obutabaddemu kwegatta mu nsonga z'obufumbo oba wabaddewo okwegatta nga tekuli mu bufumbo. Wadde nga twagambye abamanyi abamu ku ky'okubeera nti okwegatta tekubadde mu bufumbo, abamu baagamba nti teruba luganda, naye abamanyi abasinga baagamba nti aa tekikkirizibwa. Era kyekikwatagana n'embeera z'obuntu kubanga olabira ddala nga kikwasa ensonyi era kiswaza. Kati njagala ensonga eyo tugifundikire n'omwami singa abeera ng'omukyala ono tabadde naye mu nsonga z'obufumbo naye ng'abaddeko naye mu mukwano ng'okumunywegera ng'okubeera naye mu mbeera naye nga tesikutuuka ku kikolwa kyennyini, abaffe oyo naye ali haramu ku taata omwana waaba abaddeko naye mu mukwano wadde tebagenze mu nsonga za kikulu, oba kiri haramu ku mwana taata waaba abaddeko naye mu mukwano wadde nga tebali mu nsonga za kikulu. Abamanyi bakyawukanamu emirundi ebiri naye ng'era ekireeta ekyo y'ensonga eno ey'ensonyi ejjawo, wadde nga tebakoze kikolwa kya bufumbo naye babaddeko bonna mu mukwano. Abamanyi abamu ne bagamba nti kiri haramu era nga gwe yabadde naye mu nsonga z'obufumbo kubanga na kino omukwano ekigendererwa kibadde nga gena mu nsonga za bufumbo. Kaakati abamanyi abamu ne bagamba nti aa ekyo kyo eky'okumukwatako oba okumunywegera tekimutuusa kubeera nti nno afuuka haramu ku mwana oba ku taata. Naye mu byonna tugamba nti okwerinda kye kisinga okubeera ekirungi. Mpozzi n'ensonga endala gye njagala tukooneko kuba tugezaako okulaba ensonga zonna ezikwata ku bufumbo, omuntu aleme kusobya nti asaamanya oyo namuwasa simanyi nti nno tanzikirizibwa. Twayogerako ku nsonga y'okugatta wakati w'oluganda ababiri ba sisters, Nabi sallallahu alaihi wasallama yakigaana ate nga ne Allah subhanahu wataala yali yakigaanira ddala mu Qur'ani n'agamba nti antajmau baina al-ukhtain, temukkirizibwa kugatta ba sisters babiri mu bufumbo kababenga ba sisters mu luganda oba mu kuyonka. Kaakati naye ekyagaanibwa kwe kubagatta, naye singa obeera nga obadde n'omukyala ne mwawukana okwawukana okwa ddala talaka ne ziggwayo, awe eddiini ekukkiriza omukyala oyo okumuwasa kubanga ekyagaanibwa kwe kubagatta mu bufumbo bombi ne babeera bakyala. Bone munne nakiwulirako walombo haaji mu bitundu ebimu mu Uganda yakikolako n'awasa abooluganda ababiri, ekyo kinene nnyo. Allah subhanahu wataala yakigaanira ddala ddala. Era tugamba nti naye ne bwekubeera nti si bufumbo nga kubadde bazaana ng'olina abazaana bo babiri naye nga baaluganda, bw'obeerako n'omu tokkirizibwa mulala kubeera naye mpaka ng'omu mwawukanidde ddala. Kati bwe kityo tekikkirizibwa kugatta mukyala ne maama w'omuto oba omukyala ne ssengaawe, ekigendererwa kye kimu. Abu Hurayra kyava agamba nga ajja ku Nabi sallallahu alaihi wasallam nti la yajmau baina almar'ati wa ammatiha, tekikkirizibwa kugatta mukyala na ssengaawe, wala baina almar'ati wa khalati, wadde omukyala ne maama we omuto, kubanga Allah tayagala kubeera nti tusiga fitina wakati w'abooluganda, ebika bitabuke, famili zitabuke. Agamba illa ma kad salafa, okujjako ebyedda ebyasooka kuba baali babikola mu jahiliya Allah n'abibasonyiwa. Abamanyi abamu bagamba illa ma kad salafa kyali ku Yaqubu alayhi salaam, yawasa abooluganda babiri maama wa Yahudha ne maama wa Yusufu
na ye Allah subhanahu wa ta'ala ebyedda na beranti yabibasonywa hada wasallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin. Hadithi yolunaku.